Omuchala oliawo kaba infection zizikumazeeko myaka na bisiibo wabule no video si abasajja muzunge nga muyitawo buyisi bino byabachala teibakwata ko muulidde muzunge muyitewo wama muchala gwali eyo okaba infection zizikumazeeko myaka na bisiibo naye gwomu atawaza sabuni gwomu eyo sense ku olugalo ng'onaabayo ne weesonse ku olugalo paka eri munda kati gano nkuwako gaabuwa mukwano oba oyagala okuwona infections oba kale okukendeezaako kuba waliwo ababa n'enkulu nga zirina n'enviiri naye oba oyagala okuwonya oba okukendeezaako lekeraawo okutawaaza sabbuuni mulekeraawo okwekuba ekyovu sabbuuni ne waaba awunya atya akawoowo gw'oyinza okwekubayo ekyovu n'olowooza nti okikubye mukwano oba weeretedde buzibu so mulekeraawo okwekubayo ekyovu nga munaabayo ekyokubiri mulekeraawo okwesonseka olugalo ne weesonseka olugalo ng'onaabayo fluids zonna zonna ziri eziri munda n'oziggyayo ezo fluids tezibeera mbi zezimu kuzirwanisako gwe naaba wano kungulu tawaaza wano kungulu omekinge shuwa nti oli super clean otukudde with plain clean water nkiddamu with plain super clean water nfunye omanyi temuwulira nina vidiyo emu gye nalaba nempita mu comments nendaba omukyala omu yali yakomentinga ng'abuuza ku ddagala lya infections kati nange ne muddiramu awo mu komenti munfuna kati yazze naŋŋamba nti bye namulagirira byo byennyini bye mbalagirira bye namulagirira yaŋŋambye yawonye era takyalina infections bwokitegeera so kati ku ebyo bye nkugambye bigezeeko ojja kudda ombuulire lekeraawo okutawaaza sabbuuni mulekeraawo okwekubya ekyovu tawaaza amazzi agali plain ate nga mayonjo mulekeraawo okwekubayo eri engalo noweesokola neweesokola buli kimu n'okiggyayo oba okitegeera ezo fluids zeziyamba ate okulwanisa oba okitegeera ebyo byoggyayo bye biyamba okulwanisa siri senga ate siri musawo oba okitegeera naye ate saagala kubeera selfish nga nina gwe nalagirira ekintu nekimukolera ate nensirika nakyo nga ate kyandiyambye omulala so ago mbawaddeko gaabuwa mukitegedde.